abantu abenjawulo bakunganide makaga kide walime matia agasangiwe na magoma kuchalo na Kitokolo mu town council echengera mu gombolola ensangi okwerabira ku timu ya bamawulire evudde ku Delta TV bano lubadde okutulaba motoka ya Ronaldine bagifulumya mu garaji ku muliraano gye bagisuza oluvannyuma lwa Delta TV okukulaga amawulire ag'omwana jjemba Ronaldine yayiiya ekyefaananyiriza motoka wavudde abazira kisane basalawo okumukwata ku mukono asobole okutumbula ekitone kye tugenda kufa okulaba nga kyamanyi tukyongerako bwongezi era asooka nakubira bantu bonna abali eyo nti ebintu bino tubisobola mu Uganda honorable mukama wange nyambira ddala todira ddala mabiganga bw'okyogedde mukama wange Charles Sene no mwanje ono ngavudde Busiro North olulabye ku motoka jemba gwe wamana mutendereza obuyeya omwana wavireyo kola ufuna amagezi agafana ko bwegati aina ekiroto kye ndaba nga yakoze motoka Moroka Subaru atende namba yakitegedde nti namba erike inakuba UBN tekwa kuba mpya Amusubiza okumufunya ekifo ekyenkalakalira wanaakoleranga emirimu gye Seno nasabye gavumenti nti abantu nga bano be balina okuteekebwamu ssente kuba balina we batandikira naye waliwo abaana basobola okukola ebintu ebifaanako bwebiti gavumenti eveeyo eteekewo ssente ezo n'abantu abazirondoola ng'era basobola okuba nga bazituusa ku bantu abo tuyambe abantu bano nga basobola oba abaana bano basobole kubeera nga basobola okukola ebintu ebyamakulu taata wa jjemba nga ekidde olime matiya olw'essanyu eringi agamba nti kino abadde takisuubira nayagala okukuba mu pulesa yamangu awo olw'ekwalaba mu budde obu neŋamba kugamba nange nafunamu kisinza kukkiriza ningamba nzani ati bolide nti mukusoka bwe yatulaba nga tukwata ebifaananyi bya motoka ya mutabani we yali amanyi tebiive mu kirungi kyonna kuba bangi abazi bakwata ebifaananyi bya motoka eno nalina bugumu era ennaku zino zonna mbadde ne bugumu nga litandise okulinnya nga mpulira libadde liwaggulu era ne kakati obedda nkubira ku makya bwe tuti tukola bwe tuti tujja bwe tuti tujje tukulabe Nira bulungi nnyo bannayo okubeera okufuna ku mukisa guno gw'okutuula ku mmotoka ekoledde omwana omuto. Totidde. Sitidde mukwana ngeri gy'aweseemu wali. Walayi mbadde ntidde ng'amanyisa wa yonna wansi. Yeebazizza Delta TV olw'okubunyisa amawulire agakwata ku mutabani we n'abatuuze abalala ku kyalo na Kitokolo baliko bye boogedde. Aga kati ndabawo era nina essuubi neebazannya aba Delta TV okubanga temutudde. Kuba bwe mwamanya nti waliyo omwana bwati mwasalawo ne mujja ne mulabika nga musobola okwagala okugaziya obwongo bwe n'okutwala ekitone ky'emmaaso era mwebale nnyo mwebalire ddala so singa bafunye obuyambi obweyongerako kuba kati size gyalimu ebulamu buzi kukyusa ku developing obwongo bwe ne busobola okukyuka asobola okukola ekisingawo Kati y'omuzakise w'okubiri atagadde kulabikira mu kamera zaffe yadde okumwatuukiriza amannya ge awadde jjembo omukiso gw'okumuyigiza okanika mmotoka mu galagi ate ku bwereere n'okumugulira ebyuma byonna jjemba by'aneetaaga okukozesa mu mulimu guno onera amusuubizza n'okumuleetera abasomesa abanaamuyigiriza oluzungu galagi ya Muzira kisono esangibwa Mulago Kimanyiddwa bulungi nti jjemba Ronaldine asoma kibiina kya mukaaga ku ssomero lya gavumenti era namagoma yumeya primary school kyokka ono ebintu tabikwasa bulungi taata wa jjemba agamba nti mutabani we amulaba mu kumpi buli kikye kyonna kasita n'ayitimuka Kiyenji Moses Delta TV amasukkulumu